Bano batandikidde ku ttendekero ly'emikono ebutambali lya Kabasanda Technical Institute. Ngino basanzeyo emivuyo nga n'enzirukanya y'emirimu ku ssomero ekaby'amaziga. Balambudde ebyuma abayizi kwe bayigira naddala abayiga okukanika ebidduka, okwokya omuliro n'okukola obuuma obukola keeki we biri naye nga biringa ebipya anti nga tebikozesebwa era abaana ababaka balaze obutali bumativu bwabwe. Dr. Ndiwalana Christine omubaka wa Bukomansimbi North alaze obeeraliikiriva nti ng'ekifo ewasomesebwa abayizi wayonjo kamala nga tewalina mwezi yenna asaabanye yadde oyiro okulaga nti baliko bye basoma. Ono agamba nti abayizi engeri gye bafaanana muteraga nti waliwo n'omu asobola okukanika wadde akagaali. Ebyuma babipangisizza ne babiteekawo nga bagenda kubizzayo gye baabitye oba kubanga actually bw'otunuulira ebyuma byo weebiri ne room naye eri so clean to be a classroom n'ebyuma byennyininyini biri so clean olaba nga bipya okubeera nga abaana babikozesa. Banira batuuseeko abayizi gye basomera okutunga nga ye wabadde ebyalaani bisatu byokka ebikola ku ebyo 28 bye balina. Obwedda abasomesa okuli Joseph Ssunge asomesa eby'emmotoka ne Penina Namukasa nga wa byakutunga batamwattamwa nti ng'ebyokuddamu bibabuze. We'll even get more people to train them here. Because we can see what's out there. The new technology now needed to have it. Oluvannyuma beesozza akafuba abamu ku basomesa n'akulira essomero gye boogeredde ebibasoomooza okubadde ebbula ly'amazzi n'ebirala. Y'omubaka Hillary Kiyagala z'obulumi olw'ettendekero lino eriseereba buli kaseera so nga lyandiyambye ku baana b'eggwanga mu kubasomesa. Abaana ab'enjawulo be twogeddeko nabo batuleze ebibasoomooza omuli okubalondera olukiiko olubafuga nga tebabawadde mukisa kwerondera bakulembeze, okusula obubi, obutaba n'amasannyalaze, obukyafu n'ebirala bingi. Ate n'ekiyungu kitukola ki? Ekiyungu emmere tebagifumba bulungi. Obuzi bwe tulina bwe tusanze ku Kabasanda kati n'abasomesa bennyini abasomesa tebakoze bulungi okola ki? Okusobola okuimprove academics zaffe. Obuhanga bwakusoma kikulemerera zonna nkwata kusawo n'abazadde tebazirina. N'abasomesa batugaana obusa bayingira obusa batika abaana embuto mutuyambe. Ffe tebatukkiriza kubeera n'abawala bo babeera nabo. Tulya bubi, tukozesa ssatu essomero lyonna, bw'oyogera bakugoba. Ate enkyafu ze nakakomawo ennaku ssatu eziri wano. Naye nze ndi ready and prepared, anjagala ndi wano mu corporate agent, me basikali bakuba abaana. Bali mu zikola, osomesa otya omwana paka ssaawa mwenda lwakuba enkyala ginibaki. Tugenda tujja ne tulongoosa essomero. Y'omubaka wa Butambala Kivumbi Muhammad agamba nti embeera gye basanze ku ttendekero lino si nnungi era nga bagenda kukola buli ekisoboka okulaba ng'embeera edda mu nteeko. Abaana we basula ebyuma ebyaleetebwa emyaka egiwera nga byonna tebikola. N'olwekyo tugenda kuteekamu amaanyi okulaba ng'Kabasanda naye eteyiira kira eddwaliro ddala essomero erya Namaddala. Naye kati liri mu mbeera mbi. Abafugayo babadde bafugayo bubi okumala akaseera tugenda kuliteekamu amaanyi. Mathias Mpuga Nsamba agamba nti ekifo okuli essomero lino kifunda nnyo nga kireetedde n'abaana okusula ababiri ng'abandi basula wansi ate n'olukiiko lwateekebwawo okugira nga luddukanya essomero lino olunafu nnyo. Nyingi sipeesi ntono nnyo abaana wali batugambye abamu basula babiri ku kitanda kitanda kimu kufalisa obukulu kyabulabi nnyo ebisulo byabwe ebinaabiro bibi nnyo. Mpuuga asabye okulonda olukiiko obunnambiro okusobola okuddukanya emirimu mu ngeri ey'ekikugu abaana basobole okuganyulwa mu ttendekero lino. Bboodi bwe tabaawo ebintu ebisinga ebikolebwa bboodi z'amasomero nga gano mu mateeka tebikolebwa tugenda kuba tukwatagana n'abakonfulanisa babenjigiriza okulaba nti bboodi y'essomero eno eteekebwamu mu bwangu ddala okubaako okulambika kwewa. Bano beeyongeddeyo mu malwaliro okuli Butaka Health Center 3 mu Butambala ne Gombe Hospital tebeeyongeddeyo mu bitundu by'eggomba ku nsonga y'emu.